Poliisi y'ennalya eriko abasajja babiri abatuuze b'e Nateete abateeberezebwa okuba ababbi beekutte ne pikipiki namba UDR 331V eteeberezebwa okuba enzibe. Wano poliisi ne bannannyini pikipiki balinnye ekikomera nga bamunoonya era bamusanze yeekwese ku muti, abatuuze ne bamukuba ekimuleetedde okutwalibwa mu ddwaliro. Bategeezezza nti babadde bagenda Mukono kugitunda. One of them escaped. He jumped over the fence and took off. Good enough, the civilians around, together with the policemen, as they were searching for him, they got him the side of Nigeria. And as usual, the mob beat him up, but at the moment, we have rushed him to Mulago. Ssentebe w'ennalya Kayanja gasuza era nga wa poliisi eyakutte abasajja bano agamba bw'ati: bannannyini pikipiki bazuuse ne bajja pikipiki yiino wano, naye nga ekibibondo kiri Mukono. Mukono gye bazibba ene waffe ne bazitwala bayita muno mu nnaalya. Bannannyini pikipiki bategeezezza nti mukwano gwabwe eyabadde avuga pikipiki eno bamukubye akatayimbwa ku mutwe n'atwalibwa mu ddwaliro e Lubaga. Birungi Sisi yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV.